buli ndagaano yonna ekika kyewaffe olunaku lwayo ngiwangula n'omusaayi gwa Yesu. Tegenda tambulira ku baana bange, tegenda tambulira mu bulamu bwange. Mukama ngenda kuweereza, ndikuweerezaawo endagaano zonna Mukama ez'obutafumbirwa, ez'obutagattibwa, ez'obutawasa olunaku lwaleero mu linnya erya Yesu zirinnyako. Yesu zirinnyako, zirinnyako ez'obusabize, ez'okugwa eddalo, ez'olwala puresa, ez'olwala sukaali, endwadde ez'ebuziba olunaku lwaleero Mukama zimenyaamenya n'amaanyi ga Katonda, ezimenyaamenya ne Yesu wange ezimenyaamenya n'amaanyi ag'omwoyo omutukuvu. Endwadde ez'okulimirwako emmandu, omutwe ne gukuluma, kamunguluze n'akukulako n'ogamba sibitegeera, ne banoonya endwadde mu ntaayo n'ebula, ne banoonya ekikuluma n'ekibula. Olunaku lwaleero gamba nti Yesu nkiwangula ekikoligo ekyo. Emirimu egyo twalirirwa muteekayivu nga mwasibirwa. Katonda omulamu olunaku lwaleero abakyusiza obulamu, akyusa obulamu okubeera obulala. Omukono gwa Katonda n'obuyinza bwe bukulokola okuva mu miri gy'obadde okubeera omuntu omulala. Mugambe nti Yesu wange, twala ekisa ekijja leero, twala okusobola okujja leero, twala okuwonyezebwa buli maanyi, buli maanyi, endwadde zonna ezifugira mu baana bange, ezifugira mu bulamu bwange, omwoyo gw'obwavu ogufugira kyeri, Yesu olwaliro oguwangula. Waliyo abantu nga walokoka n'osabirwa endwadde n'eziwona ku bulamu, naye ng'obulamu bwagana okuwona gy'oli. Olunaku lwaleero njogera mu bulamu okukyusibwa ku kusinkana mu linnya lya Katonda omulamu. Mukama akusobola okuva mu ngeri okubeera mu ngeri endala. Omukisa gwa Ibulayimu, omukisa gwa Yakobo n'omukisa gwa Isaaka gusinkana obulamu bw'olunaku lwaleero. Mugambe nti ayi Katonda ow'ekitiibwa, omukisa gwa Ibulayimu n'ogwa Isaaka n'ogwa Yakobo gumaze okubeera mu mikono gyange, gumaze okubeera mu bulamu bwange. Sigenda kuddamu kubeera nga bwe nali mbadde. Mukama amaziga geekaabye, ekimala kimala. Endwadde zibadde mu nnyumba yange, ekimala kimala. Emyezi gibadde gifugira kyeri, ekimala kimala. Mugambe nti empangudde amaanyi ago gonna okubeera omuntu omulala, okubeera omuntu omupya mu linnya erya Yesu. Yesu waffe engalo zange olubanga bulungi. Bw'obanga olina engalo z'okwira Mukama zikubeera za waggulu. Kati eddakiika zinabeeramu omuntu ng'oli mulwadde mumwanguyi bano, oba gwe mulwadde oba olina omulwadde, muleete asabire Katonda amusumule mu linnya erya Yesu. Osalidde Mukama. Waliwo abantu wazze oyagala salirwa yanguwa. Waliwo abantu ng'obulamu bwabwe bwafuuka bw'amaziga. Katonda alinga ataliyo gy'oli, nga Mukama olinga atamukkiriza. Babegamba nti yajja okutaasa omunafu kuba amaanyi. Babegamba nti ekisa kya Katonda kingi gye tuli, kubanga Mukama atusiga n'okutusumula n'okutuwonya endwadde ezibadde ezimu obulamu bwaffe. Kiki kyoyagala Mukama akolere? Omutwe gukuluma, kwata ku mutwe gwo, yita Yesu emirundi 3. Kitange musabiro n'okuwonyezebwa kati endwadde y'omutwe, obutaliddamu kulwala, na buli muzimu gwonna, na buli ndagaano yonna ebadde ewakana n'obulamu bwe. Olwaliro Mukama gisazaamu n'omusaayi gwa Yesu.
oli muweereza wa Mukama teriyo mwoyo gusobola kufuga gy'oli kati kuyiwako amafuta kati obulamu okukyusibwa omwoyo wa Katonda okuyimiriza mu maanyi ndaba ng'ogenda kubeera nabbi ow'amaanyi. Mukama akuteekeko ekirabo ekyokulagula naye ogenda kuyimirira obe mukazi w'amaanyi. Buli mwoyo bwonna Mukama akuwadde ekisa ekiwonya emyoyo. Ndaba ng'olyogera bwogezi kigambo abantu ne bawonyezebwa. Mukama kakukoze akunyambaliza ebyambalo bino bibiri. Ekimu ky'amagezi togenda kuddamu kwogerayogera, ogenda kwogeranga kyansonga. Ekyokubiri kya bugumiikiriza bigenda kuyamba nnyo. Kati yambala ekyambalo kyo okubeera ekyo ky'olina okubeera kikwateko. Touch the Holy Spirit. Olina okuyimirira okumenyaamenya endagaano ezo zonna. Endagaano zino ndabaga za family gy'ozaalwamu. Waliyo obusamize bungi ne Mukama akuwadde ekisoko bye. Nabagambye nti buli Mukama lw'atuyita atuyita okuva eyo gye tuva, obulamu bwaffe okubeera obulala. Agenda kuyimiriza mu maanyi. Genda osanyewo emyoyo gyo mu linnya erya Yesu. Obulala kusasube kiki Kitange tulagira buli ndagaano zonna eziri mu bulamu bw'omwana ono kati okuwonyezebwa. Buli mwoyo gwonna oguwakana n'obulamu bwe tugusazaamu kati kiremye ekituula mu bulamu bwe. Aliyimusa emikono gye waggulu. Gamba Yesu tukoola omuliro kati. Buli mwoyo gwonna muvaamu mu linnya erya Yesu. Kitange omwana ono omusumulule kakano. Mutaase ayi Mukama amaanyi gananga obubi. Buli njegere zonna, buli mwoyo gwonna Mukama tugusazaamu kati mu linnya erya Yesu. Menya emisambwa, menya amajini, menya buli kkongo lyonna. Faayo mu linnya erya Yesu. Mama omwana okwata ku bidabidabyo. Wanjagala Mukama, wanjagala wansaawula ki? Okay. Mukama omwana oyo musuule. Omwana afuna bw'omuwa. Teeka emikono gyo waggulu.
mugambe nti Yesu ndi wano leero obulamu bwange okukyusibwa buli ndagaano zonna ezitambulira kyendi Mukama zizikyeko. Mukama akuyamba akuggyeko endagaano zino ez'obutabeera n'amaka galimu ssanyu okuviira ddala ku mulembe gwa nnyoko. Musajja gw'ofuna ne bw'aba ne ssente ayavuwala aziina tayagala kuwa. Zino empewo ezigamba nti olina ozisamirira nziragira okuvaako kati. Faayo mu linnya erya Yesu. N'ekindi ekikutambula mu lubuto okiragira okutakati. Behave! Kitange musumule. Fuluma kale kati. Omuli kulagira muveeko kati. Muveeko kati. Mufeeko kati. Mufeeko kati mu linnya erya Yesu. Yesu musumule. Ekiri kulambwa n'Omukama kimuveeko okuyita mwana mukute. Njagala omuwonye kati kubanga oli muwonya Mukama. Kitange musumule abe wadembe. Mukama abawe omukisa. Yemusisa emikono gy'ali mugambe nti Mukama yaliza okubeera okola ekitiibwa kyo, nze okuba ow'eddembe mu linnya erya Yesu. Amen. Tugenda kubeera wano olunaku lugenda